Tuli ku lifestyle mujebale ko jemukwasaganya mulimu tya nyongero babuzaako n'okubatumirako akansubye mu bulungi nnyo mbatumidde buli abera ku lifestyle n'obango tugoberera Nadia Lead 5 AM ogambo tya kansubire oli bulungi ndagire oli otya mukwano gwange Sembiro Isma oli otya okuva Massachusetts na buli muntu yenna muli mu kya lockdown ne batwaleta manya ja kugwa kantandikire ku Ashba Kato ono omwana olwatuse mu NRM abana NRM nga bayita President Museveni nga ayita mu Secretary General w'ekibiina kino amanyikiddwa ng'omukyala Lumumba eryo soka liyani manyiko lya Lumumba n'eryokuninja kuli njokire omukyala oyo Lumumba omunene omweru yeru ne bloka waabwe amanyikiddwa nga Ssaabavubulamu bano basobodde okubanga baaniriza Ashba Kato mu kitiibwa era omulimu ogwamutwaziza bamuwereddewo ebikola buli omu bamuwa okusinziira ku kyategeera bw'oba mulimi bakuweerawo nkumbi ono engeri gyaki nti omulimu gwa babuloga aba NRM basobodde okubanga bakwata laptops bbiri emu ne bagiwa ye Ashba Kato then ndala ne bagiwa Ray Superstar nga bwe basaze eddiiro balabike nti batandika omulimu gw'oba blogging okubanga bakasuka ebifaananyi jjukira oli baddenga bakasuka bablogginga bintu bya People Power na bya mukulu Bobby Wine currently kati bagenda kuba blogginga bintu bya NRM ekyuka ensi ekyuka kuba luli abaddenga akasuka ebigambo ng'avuma babisaati avuma muzeeyi kiwalaata yuno ng'avuma NRM kati agenda kuba akasuka omuliro ng'ate agolekeza People Power awo tunawulira so naye nga omuntu waba yasalawo okukola kyakola of course aba asazeewo bamuwadde laptops bbiri okulabika nti munange bamwaniza se taking over appreciation okubegattako n'okumuwa ebyo byalina okukozesa ng'omuntu byatandikirako currently so naye ne yeewera nti yesaawa okublogginga ekintu era ku Facebook ye n'agenda ne yeebaza nnyo yeebaziza ddala ddala yeebaza jajja mwami olwekyo kyamukoledde ekyokubanga munnange amuwadde ebintu amugambye Today's in NRM and supporters of President Museveni through Balambalugahari have blessed us with brand new laptops and monthly data. Now this is what they call joining the winning team. Now let the game of blogging begin. Gamit kino kye bayita okweyunga ku ttiimu ennene empanguzi. Nakubiri nga bakayingira laptop zaasomedda, akasente kaasomedda, ebyokulya byajja dda, ebyambalo byakyuse dda. N'agamba kino kye kitegeeza okuyingira ttiimu empanguzi yali yalwawo dda. Nagamba katika tutandike kye bayita blogging naffe mutuwulire so yoyo mukulu Ashba Kato tukwagaliza bwanguzi omanyi tuna okukkiriza nti NNC it's a democratic world ne Uganda okulonda mwekuli of course temukimanyi tulonda tulonda wadde nga basinga mukanamba okulonda tekubeera fair ne tulonda namwe mukimanyi and so muwa abantu omukisa bakole bye balina okukola ya mumuwa omukisa akole kye because he's a Ugandan anoonya bulamu he's looking for a living tewali nnyo nsonga lwaki mumukasukira ate ebiseera biyitirivu ennyo bw'aba munanga adduse n'agenda I let him go. I do kusaidia le jaraba erike toke eriko obulamu. Kwa fina tunonya obulamu. Nze wasio Manuel.